Ogamba otya mukwano gwange omulungi? Akiriza n'otambula n'olutimbe olwa KSO. Jala nnyo kulamusaako ate n'okwebaza gy'okozeeko olwaleero. Amangu n'embiro ne nkusaba okkirize mala okubanga nkutwalako munda mu ggwanga erya Ukraine okukutegeeza mu butongole nti Kamanda Valery Zaluziny akyaddaaki amaze okubanga bw'ati azuuka. Akukunuseyo gy'abadde kyonna kye kiri nawa gy'abadde njagala nkutegeeze nti azzeemu okubanga mukwano gwange awulirwako ku bigambo bye ng'alina meseji gy'agezaako okubanga ayisa eri ensi. Kinajjukirwa bulungi nti bw'otunuulira yonna gye tuvudde. Ono kamanda abaddeko gamba yabula abadde ng'ensi yonna emwebuuza era nga bo bannansi ba Ukraine nga n'abamu batuuka n'okubanga bakikubawo nti alabika omugagga yafa ne balimu okubanga batunnyonnyola. Naye ne tusigala nga tukyatambuliddeku ebyo ebyava munda mu ggwanga erya Russia abasajja bwe baakatutema nti oyo ali mu mbeera mbi baamukuba tali bulungi bamujjanjaba era nga yatuuka n'okubanga aggyibwako munda mu ggwanga erya Ukraine ne bamutwala okubanga bamujjanjabirako nga agebunayira. Kati n'olunaku olwaliro njagala nkutegeeze nti Valery Zaluziny azzeemu okubanga bw'atyo alabibwa awulirwako. Ekituufu kiri nti talabiddwako naye awuliddwako ng'ebigambo bye bisomebwa ku mikutu mukwano gwange ejazi radio ne TV munda mu ggwanga erya Ukraine era ng'avuddeyo ekimu kukunuddeyo kwe kukukuluma n'agamba nti munyivu bya nsusso nnyo bino ebigambo bya musajja mukulu Valery Zaluziny kamanda wa magye ag'eggwanga erya Ukraine. Agambye nti ndi munyivu bya nsusso nnyo over counter offensive criticism siri musanyufu n'akamu na kitondo kwegamba ebikwa kwato bino bitulimu tetumanyi kibantu kibatulowoleza omanye ky'obwo najjukira nakigambye ko olunaku olwajjo nti kati ababede ba Ukraine tebasobola kumala budde okujjako nga bavuddeyo ne babaako bwe bayisa message eyeemulugunya message alwakiri ekwatira ddala ku bikwekweto ng'ebikyatambudde anti n'amawanga g'abazungu amavugirize nago tegannaba kubanga bwegatyo gasibamu buli kadde gakolokota Ukraine mukalabe kimmwe muli awo musabala busamaze emito gibalinganga simanye egy'enfudu kugamba nga boogera bingi mulemereddwa okuba abasajja ebikwekweto ebibalimi ABCD ati bulijjo abasajja bavaayo ne boogera ku lwa Ukraine ne bagezaako okubanga bannyonnyola Volodymyr Zelensky naye n'olumu n'avaayo ne yeeyogerako naye kati kamanda wa magye Valery Zaluziny yavuddeyo kubanga ayambalira abasajja bano abamawanga g'abazungu agamba nti the ongoing drive is not a betting game but a brutal slugfest. Bino bigambo bya musajja Valery Zaluziny nti bwe tubanga tuli mu lutalo nga tuli mu bikwekweto ono tetuli mu zaala mwe ng'abayinza okulooza nti tuli mu betting game kazanyo kalyawo kazaala nti okayingira ABCD munnange ne kikwatayo nga tomenyese nnyo omanyi kye bayita betting game yenna atabaamu kumenyeka nnyo temuba kusitula gulinga kw'amaanyi temuba kutuuyana nti just ani akalengedde ABCD ng'okubawo ky'okubyeko nga gw'ogamba nti nze nsibiddaako ebidda ku bye bijja kati ono kyakugamba nti this not kugamba betting game tuli mu kazannyo ka zaala nedda basebo tuli mu mbeera ya lutalo omuli okufa olutalo omuli okubanga bannaffe bamenyekamenyeka. Kamanda wa magye Valery Zaluziny avudde mukwano gwange n'agamba frustration gyalina over recurring remarks by international commentators kyayise recurring remarks bye bigambo ebizze biddiriŋŋana akugamba aboogezi bangi ne ba officials mawanga ag'enjawulo nga mugezaako okubanga mutwogerera mafukule munnange Gen Valery Zaluziny akigumiza n'agamba nti our ongoing push which Moscow claims has failed to gain any ground is not a spectacle for the entire world to enjoy twetaaga obategeeza ebikwekweto bino bitulimu yo Russia byegamba nti tubiremereddwa kino kwegamba si ekisaanidde okubanga kifuuka obaolyawo ekisekererwa eri ensi yonna kubanga lino si ssanyu we tuli twagala obategeeza si ssanyu it's not a show the world the whole world is watching and betting on or anything tetuli mu kazannyo munnange eno si sinema nti ensi kati evuddeyo okutuuka okubanga buli omu asibawo nze nsibyewo bwe ziti gundi awangula gundi tawangula every day every minute
it has given by blood. Mochimanyenti buluna kuolucha lugtu aromu sayiru wabana siwa Ukraine. Na buli mita jetuwe yongiro kubanga turu mbaba sajia. Buli mita jetu songa mbere is given by blood. Mochimanyenti kuba kuyiwa omubiri omusayo guyika gubira munje. Na yoku tuko kurabanga mwete mula bachiche tukola banange mutumazimu amanyi bazungu mwe. Zaluziny ononjagala nkutegeze ya reporting wajibufu deko ngawe yali yalumizibwa oluvannyuma lw'emizinga gy'omusajja ow'eggwanga erya Russia ajiya sukuma ne gitamuleka kye kimu ono avuddeyo n'agamba ndi munyivu when I hear that Ukraine's offensive is bogged down kwa gamba binzi jako nyowaya buli lwe mpulira abogezi nga bavaayo ne batandika okubanga balirembuka nabyo era ebikwekweto biganyi era ebyo mpulira nga binzi jakuwaya n'olwekyo basajja bakulu mwefuge ajeno ono era avuddeyo n'akiggumiza na yenga musajja mukuru agamba nti bino byonna bana abagezaako okutuyeeya be bandi badde bavunaanyizibwa nti ebyokulwanyisa baatuwa naye byo baatuwa byenkana bitya nti Kiev would not be able to implement its plans tuba tetusobolerako ddala kuteeka mu nkola nteekateeka zaffe zonna nga nammwe abali mmenti okutuwa ebyokulwanyisa mu bungi ng'emwali mu bitusuubiza ng'ebikweko tebinnatandika mwali mu okubanga mubituwa ebikukulwanyisa mwatuwa busammambiro naye ataaliza ati mwagala nnene nnyo but they are being carried out nti tugezaako fe plans for sigalanga tuzitambuza maybe not as fast as the participants in the show the observers will like but that's their problem yadde tuyinza okubanga tetubitambuliza ebikwekweto ku supidi nga bannaffe abamu abatunuulize bonga ebalowooza era ngaebabiraba tetulina kyabbakolera kubanga ebyo bizibu byabwe eyo nnaku yaabwe ye kamanda w'amagye ag'eggwanga erya Ukraine abamuyita Valery Zaluziny yavuddemu edobozi eryo lyo inzo gamba nti no kangufo onayongedde naye okubanga yeemulugunya Ukraine still needs more weapons from its western backers basajjamu tukyetaaga ebyokulwanyisa bingi n'agamba my troops have often been outgunned by their opponent due to limited resources bagenda ku lutabaalo omusajja omurasha ne yeegirisa lwaki ng'alabira ddala nti amagye gaffe munnange tegalina waaka tegalina byakulwanyisa n'agamba nti ebyo nabine batwogerera that Ukraine has to stop Russian lines without air support with the deliveries of advanced F-16 fighter jets still at least 7 months away tebigenda kukola mbu sebo mbu tuduke misinde mbu abasajja tutumire batomere defensive lines abutuzi atuziyuze buyuza tutia nga tetuina na nyonyi F-16 muri ya umwemi mambu emimi na ituji basaba muka nulabukanuzi maso mbu atirinda tuvemo meeting ABCD abasebo kati mugenda kubanga mtu tambuza oboli ya ukusupidi enene efana na kubwetio njala nkujukize nti abasajja ab'eggwanga lya Ukraine baatandika ebikwekweto ebifaanana ku bwebiti ebyava omwange ng'ennaku z'omwezi nnya omwezi guno gwennyini ogw'omukaaga bwe baabitandika buli omu yasuubira nti ng'ebakikola omwaka ogwayita ne ku mulundi guno bwe baali bayinza okusobola okubanga mukwano gwange bakikola naye kyannaku nti this time ebintu byakyuseemukko bano baagenze okutandika ebikwekweto byabwe nga n'omusajja ow'eggwanga erya Russia yabadde amaze okubanga bw'atyo mukwano gwange abalindiridde ennyo nkweyanziza nnyo olw'okukkiriza okulaba nti otambula n'olutimbe olwa waaka ye KSO tujja kutandikirawo mukama Katonda akuume.